Ekikopo kya Sandic Uganda Cup ekikopo ekisinga obukadde mu Uganda ng'era kye kiddirira liigi y'eggwanga eya Azam Uganda Premier League mu maanyi wano mu ggwanga ng'omuwanguzi waakyo yakiikirira Uganda mu mpaka za CAF Confederations Cup. Empaka z'omwaka guno zituuse ku mutendera oguddirira ogwakamalirizo ng'obululu bw'omutendera guno bukwatiddwa olunaku olwaleero ku kitebe kya FUFA ekisangibwa Mengo. Obululu buno bugenze okukomekkerezebwa nga ttiimu ya AC Villa akalulu kagisudde ku Vipers Sports Club, ttiimu ekulembedde liigi y'eggwanga, ng'ate KCCA FC bannantamigwa b'empaka zino ab'omwaka oguwedde kabasudde ku Sinaje FC ezanyira mu kibinja kya Big League. Omutendesi wa AC Villa Waswa Bosa agamba nti omupiira guno tegugenda kubabeerera mwangu, wabula bafunye omukisa ogw'okwesasuza ttiimu ya Vipers olw'okubakuba mu liigi y'eggwanga, wabula n'akulira ebyekigugu mu Vipers Eddie Butindo amwanukudde. Tugenda kusanga Viper tukubyeho omwanda we, si kyangu nnyo omuntu okuddamu nakubaho omwanda we. Kyensuubira tevaayo ekitaimu genda kubeera ku saidi yaffe nga faalabbira wakye tumanyi tulina okutuuka ku finals. Ttiimu ziri nnya zokka badde zisuubira nti ate nja kufuna ate ttiimu ndala evudde walala ebadde erina kubeera emu ku zino esatu ezibaddewo. So kubaka gasudde ku Villa, I have to play because to get to the to be a champion you have to play all the teams. Ate omutendesi wa KCCA FC Mike Mutebi naye ayogedde ku bululu obukwatiddwa. Nsensene kye bampadde kati oli kugenda kujabagira nga bwe bagambye emerging force ya Viper mpira gwa Uganda, I hope esigala netabiranga bawumeme netabiranga ba URA ababuzaabuza ne bayimaajingira dda ne bakola ebituufu. Emipiira gino gya kuzannyibwa nga 23, 27 ne nga 31 omwezi guno ng'abanaayitawo bakwesogga fayinolo y'empaka zino enaazannyibwa nga 9 omwezi ogujja mu disitulikiti y'e 10. Beka Ray Sabula, BBS Refina, Gambuze. It's okay.